Ministry ya tourism nsanyufu nnyo okubanti olwaleero efuna omukwano ogwenjawulo ogw'okutunda Uganda nga tukolera wamu ne Eddie Kenzo. Tujja kutwalinga Uganda n'abantu ab'enjawulo okuva mu district zonna ez'enjawulo, abavubuka bannange, okumanya nti ensi yaabwe bagimanyi. Kubanga mbakufa ne banzika Ivory Coast, nandifudde simanyi Uganda, nandifudde manyi Kenya, kuba yate njimanyi nnyo. Bantambuza mu buli kanyumero oli wamu manyiwo. Ne Uganda manyi mu bibuga mwengenda n'ennyimba sho n'envaayo. Wabula ate simanyi Uganda yennyini Mukama Katonda gyatuwa nga bwenda kufaanana. Mukama mpadde omukisa. Abamu lowooza nti bwe twapointinga Eddie Kenzo kitegeeza Zali is no longer tourism ambassador. No, actually singa kisoboka singa bannayuganda mwena tubapointinga. Kubanga everyone must get involved. Singa kisoboka singa niyo lwokuba nti mu kaweefube waffe ono twetaaga okuba nti omuntu gwe tuleesa alina kyagattako. Ndi musanyufu nnyo okukola omulimu guno nga nvolontiyalinga era nga nyamba ensi mwe nazaalibwa era mwe ngenda okuziikibwa. Ekyo kinkakatako.